Uli muntu wali, aliketeke ili mutu wala. Amateka agamu, gakoleba gwanga, wali wagedini, nangu kituweti hirawo. Ngomu mbateka teko kule chiramu, wali uwa abantu alesanga mumbeda, ngatibasona kukula chiramu, kukesa angaba jasa bali kutalu, naba abantu bali kumazi nga batambula. Leo tukide badna mateka, batubulile, abantu bani, edida mwili abwe, yo mikoleba vitia. Bintu ki ebyenkizo ebirina okulagibwa mu kiraamo? Okusooka, olina okwennyonnyolako ggwanga. Amannya gange nze gundi era mbeera mu kifo gw'ekiti ne bazadde b'osobola okwogerako. Kati ekyokubiri olina okwogera ku bantu b'oleseewo. Nnina abaana weebati, then n'oyogera ne ku bintu by'oleseewo. Naleke nyumba wano, na ine taka wano, vena vina nobiteka mchila. Kumuntu wale saba anabato, eteka lidagira chini. Kato, wabu inaba anabato, wabu solo mkubati na mwumutu wagendo kukula chini, okubakuza, wakitu wabu mkuza. Nomuteka mwulungi tenyagala, oba muganda wange gundi, ya bakuza vana vange wabati. Kakati nechila, omuntu wabu mchila mwumutu. Oinoteka omuntu agenda okukukanya ekiraamo. Bwetuyita executor. Kubanga kati ono omuntu oleseemu omuntu agenda okukizuukanya. Teyetaaga agenda wa administrator general. Oyo omuntu aba agenda butereevu mu kkooti n'afuna letters of credit. Kyo ekiraamo kiteekeddwa kuterekebwa kitya? Waliwo abamu abagamba katukiteeke mu bank. Tinokiteeka eyo nti woofa basobola okiggyayo nga tewali kikituuseeko. Awalala, wali woka chabamu abesi gabana mateka aba, wenti olia inaloya we, nache mkwasa. Kati wali wabamu nga vaina mikwano jagoba banadini, ama kanisa, wa seka, wagamba ntinze change nyache kwasa shei gundi, oba bishop gundi akolechi, achimkumile ulunji. Kati wali wone nembele ndala ntioli, ya gina chileka mikwano joba vingani. Omuntu asobola atya okwewala? Abantu okuchupula ekiraamo ky'abawandiise. Olina okulaba nti at least olina copies ezikola ki eziwera. Kubanga tomanya oli omugoti waddayiza okubanga oyinza okuba wamwesiga naye nga mutuufu yali mu nsimbi n'akikyusa. Kyo ekiraamo kino kireetebwa ddi singa omuntu afa? Kati mulundi oba osobola okuleeta ekiraamo ekyo nga waliwo bano bennyini abajulira kwezi kubakubanga bayinza okubanga bali bakwano be bonna nga weebali. So gwe eyali akirina bwe yakiteresa oba oli looya oba oli wa bank oba oli mukwano gwe oba owooluganda ng'ojja kukola olunaku ng'okibasomera bulungi buli kimu ekiri mu kiraamo oba olina okiggyayo bulungi n'okisoma oba yaleka abantu abalina okukiddukanya nabo n'okola ki obuvunaanyizibwa bwabwe n'obubakwasa awe batandikira okugenda mu kkooti ne bazzaako buli kimu n'okugabaganya ebintu by'omufu nga bwe yabireka. Watya nga waliwo abantu abali mu mbeera etabasobozesa kulaama? Omujaasi bw'abanga ali ku lutalo asobola okukola ekiraamo ekiwogere kubanga bayinza n'okuba nga tamanyi nti n'afuna obuzibu ne bamukuba awo essasi aba tannafa n'ayogera mangu ebiwandiiko ebigambo kaakati gw'abigambye abyogera nti ogundi yaŋŋamba bw'ati. Bo abatambulira ku mazzi, etteeka lino liboogerako ki? Toba na mukisa guwandiika tugeze osimbudde okuva ebukakkata mugenda Kalangala oba mu bizinga by'essese naye ennyanja nejja neekola ki n'esiikuuka nga wakati wo w'olugendo lwo ne gy'odda waliwo Katonda wo ne banno b'oli nabo mu ki mu lyato. Osobola okugaba bagamba nti osaba essaala y'esembayo osobola n'okubaako by'oyogera mu ngeri y'okulaama n'ogamba nti ndaba ennyanja esiikuuse ŋŋenda kufa naye ekintu kyange ne kino ne kiri kiwadde gundi. Olwani alina obuvunaanyizibwa okutuukiriza ebyo ebiba byogeddwa? Abakuwulidde bwe bavaako ne bajja ne boogera nti bwe yali afa yayogera bw'ati ne bw'ati ekintu ekyo kitwalibwa nga ki ng'ekiraamo kyo era kibeera kirina okuteekebwamu ekitiibwa. Singa nkola ekiraamo ekyogere ne sifa, etteeka lindagira kukola ki? Eva mu circumstances ezitali za bulijjo naye ky'obola ati amateeka gagamba nti eyo ogikola oli ku lutalo si lwa kuba nti oli mujaasi kyokka ogikola ng'oli eri ku battlefield ate era bwe wayita ennaku asatu ng'olutalo luwedde
privilege uwi reyo jiwakora na yo ewe wendeko mwewe chulutaro uugwa mwobawa ndachi wa yobe mwobawa kuye sasi mwuruza nchi unofwa ate notafwa kati mwobawa andikanga baga kiyogende mwibwa mifunde wanokuma unu wandike echirame echiwandike echikiriz kwa mbateka yonawa muo mwugulire ya fe ili yetu ise manyabifa kumateka.